ennaku z'omwezi 13 era nga olunaku olwaleero mazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka. Mwena abakoze enteekateeka kuviira ddala ko baakomye ebyoto bannange bibale nnyo mwebalire ddala ate n'abagenda okukola enteekateeka z'olunaku olwaleero okulaba ng'okusabira Ssaabasajja kutambula bulungi era namwe kati sabasabire bibeere nga byonna bitambula bulungi. Nze Florence Nampijja ku Terefayina kwoli program ebeera ebyokya ku weekend kansooke mbakuliseeyo balabi ba Terefayina ku Climax awo e Makindye wetwabadde olunaku lw'eggulo. BBS yatandika okulaga okugira ku TV ennaku z'omwezi nga 12 ogwokuna lwe bagironkinga giyita RTV ngeza nnyumba za bandi ezitanyuma tezinyuma paka ebagironkinga nefuuka BBS kifaananyi nekitereera ennyumba nezitereera kale gatulimbe nga tetusobodde kulimba nti emyaka 8 ffe tubadde tusinga nekiika tukyogere tenyumba zayo tezinyuma ku RTV kale kikulu mwe mutya nnyo lwe twalonkinga ennaku z'omwezi nga 12 wanika vidiyo eyo weeryawo ogwokuna naye akali musesito okaagala nnyo okalimu okaagala nnyo toyagala kubaako ngeri gy'okasobyamu yadde ninayo namwandu wafuna ogwo tetukiteeki ate ebyo akavidiyo ako badda awo nga nina wendabikira awo bagamba gyenvudde nina wendabikiramu ne bannaayo mbabuliko ekintu kimu ffenna abali wano ekituufu hafi kyeyagambye nti wetutukaana okulayini y'ekitiibwa kya Buganda kyava dda nze naayimba ntya ne sitenda Ssaabasajja Kabaka ffe tulina tugattako ebigambo Ssaabasajja Kabaka kubanga vidiyo eyo eyogera ebigambo bingi kati kozi ku 8 olinako emeka ninako 7 n'emyezi oba 4 oba 5 naawe oli mukadde nze ndi wa Septemba oli mukadde twakusookawo myezi bwezi nali ku TV nga mbalaba naye wali ofaanana bubi nemune bonna abaana bato babafaanana bubi ona abaana abato teri buto bulabika bulungi oguteebye nzikiriza leero naye olunaku olwo zali ennaku z'omwezi nga 12 ebifaananyi byolabawo ku screen yo ennaku z'omwezi ali 12 omwezi ogwokuna 2016 BBS yalonkingibwa butereevu era Ssaabasajja naye yaliwo okubeera nga agironshinga ate kyekyali ekirabo kye ekyamazaalibwa era zaali nga 12 nga 13 twali wano mu bimuli by'ebulange nga kye tulya tunywa okitegedde wano nga bazze okubalambula nga bamulambunabuka nagamba ne bankutte mu ngalo banesabaseke bakankutte mu ngalo yali ssanyu banne naabuka nerabira nti nomuzindala gulina so Beni yali atongoza Terefayina ng'alambula ebigenda mu maaso ebikolebwa n'emirimu ebirala bifaanaganako bwebityo so okuva ku lunaku olwo paka eggulo paka nakati gy'emyaka 8 TV ewummulamu kiro ate era kubeerako ennyimba z'abapukamingi n'abakola ekiro weebali anti kyeŋŋamba nti okuva TV tewummulangamu sabula si kiro asiba kati abo gundi kacakala aliwo ab'ekiro okuva ku 8 n'okwambuka TV awo atirisi kyebeera mu nnyimba zaki tewummula seera ebyo nga tulina mukulu Jjo Kigozi omukungu twagala okubaza omukungu Jjo Kigozi yatandika amavubuka Anna by the way I loved that man vision y'okuwa ku bavubuka emirimu naffe tukoleko yalina abavubuka ngira ne bw'aba ayogera agamba kimala okukola kwaffe kwali kutono yakola ki singa teyaguma kimala kugamba nti n'abavubuka kakabakoleko bannange badda mu muleemukko ati gwe singa lw'oyingira tutya kyanke nga ndiruddawa bulijjo kati wandibadde omukulu awummula kati naye bambi omukisa nonno bannaye twebaza ebikulofiiti batuwa omukisa ffenna twatandika okukola ku Terefayina nga teri yali akozeko ku TV nattabi yali akozeeko asomye amasengejje Anne Marie
ndoza yekka ye yaliko abasigale zaali fresh talents ne Harriet yali kozeko ku star nenebbanga teryali ddene n'abasigadde wano gwe gwali omulimu gwaffe ogwasookera ddala kale mwebale nnyo mwebalidde kakati olunaku olw'ejjo onalabye tumukooyeza n'atugjayo bizzeeyo nedda are you the show kaki are you the show kakola kakola gwe show are you the show gwe nalulungi wa sheno osobya ate nsobya are you the show put it back okay kale naye alagala bali okubaza abantu abaze olunaku olw'ejjo climax thank you so much tuyinza okujja wano ne tuwoggana nga tumaze emyaka 8 nga mbadde temutuwulira naye mbadde singinako mu climax munda wanene nnyo ate abantu bajjuzaawo kati ate nze kye natidde bano abaana batujju owuga otya ekiro ekyo ekiro kubala kwanze nina obuzibu n'okunaaba si bintu byo simanyi omanyi nze nteekayo disclaimer abaana kiro nga bali mu pulule ngamba katonda wange oba kati buno bebayita obukulu bano bali byebakola byebyekito ani nga kinjagaza ki tewabaddewo kikuletera kinyegejege nakyo kiba kyakajanja saawa ezo ngende mumazinga gambe ki owugeko swim ebintu bisanze Kampala bijja sigalayo bale twagala okubaza abayimbi mwenna abazze thank you so much Afigaza Green Daddy Aflona The Agent nabyo tumumaze adamuwuliriza bulungi bye tukola Ivan adamauliza bulungi tusaba banga oli ku sound nga towulira yayo sibwanika yayogedde Ivan Adamu yayogedde Adamu ndudu naye emyaka 9 Ivan K omanyi bulijjo n'omwana asoma amawulire muyimbi nze nasooka mulabanga muyimbi ng'ava e Busoga ayimba bulungi yakubye endonge ggulo nze nasooka mulabanga muyimbi era nga zanya muziki wano kivala naye katonda nze okwesikasikamu kulungi gaye yampa muziki we n'atambula n'agenda nga simugambye wowayi ate ne mumuzannya kaakati obagamba wowayi sawa zinasoma kati kati singa lwe lutambule olaba yandagako oyo wallahi gundi yamumpa nezanya muziki we kati wali wowayi ate ne mumuzannya nga tankubidde essimu nga munzijeeyo mangu kukyaki amateeka ga sheno galiki gabaddiremu tetwakuliisizaayo lwaki temwandwisiza at least kyompozinga naye nendwako ekituufu ekimuli kya telefayini ettala y'e Kampala eno sho twasalawo tutya gwe ekimuli kya Kampala gwe ettala ya Kampala gwe tulina okusoosowaza tete ebirala bimala tulina bye twateekako bwe tubanga tulina we tulabikidde tulina okubeerako ku TV ekiseera ekinene kati nina we nalabikiddeko ate buli omu wano Ssaabasajja Kabaka buli omu yamuwa waali ingeri n'amuwa eri wansi era tayingira mu bya show zaffe tayingira mu bya munda geeko wano kubanga ffe tujja mubuuza mukama waffe tuyingira mu mwami Busuulwa naye akiikirire maaso ku ggwanga mwafuge waali nakati wano ffe tufugawo bale mwebale nnyo era soka tubawe ku video ekyabaddeyo ebyo ebimu ku biwala bya telefayina myaka 8 naawe ogiraba wegiraze nono ne hafi nagirinako 3 naye sewe gimulabika 8 oba 3 telefayina eno gyolaba irenge gyekyusamu ebintu gyekyusamu ebintu olakyusa omwana wa Kalaki eyagenda Joani Nakamwa yagenda abigula kisa kyowange tekisoboka kisa kyowange kale bamisoke mutuweeko Tom D naye webale nnyo webale ddala natera kungomba Florence
mpaka sawa zibeera 30 then nenkomawo nenkuweereza ne programu kasukaali ne bwe tubeerako ku tiimu n'abaana ab'obuwala bajja kujja nabo beeyanjule. Mwebale kutwagala, mwebale kulaba terefayina, mwebale kutuwagira, tubaagala nnyo. Nze Florence Nampijja. Program kikyakyanke Monday to Friday n'ebyokya ku wiikendi mbeera ne Kawalaata ssaawa 2 ez'okumakya era enkya ku makya kwe tugenda okukeerera ku bibadde wano. Mwebale kwagala terefayina, emyaka terefayina gy'erina nange gye mmaze nga mbaweereza. Mbadde manyi gy'oyina. Okujaguza emyaka 8 egya BBS terefayina, nsaba tukubireko Mukama engalo ez'amaanyi atusobozesa okutuuka ku kkula ery'amaanyi. Nze Stephen Danstan Busuulwa akulira enzirukanya y'emirimu ku TV ya Kabaka eyo. Nemba tusaba okulamusa okuva eri Senkulu omukungu Patrick Sembajjo ne ttiimu yonna ekulembera TV. Israel Kazibwe Kitooke, minisita w'amawulire, okunga abantu ate era omwogezi w'Obwakabaka. Minisitule y'amawulire yetwala BBS ne CBS era nga minisitule ezo nze nzitwala. Tweyanze gibannaye ebyo twabaddeyo twabakiikiridde nga bulijjo. Nange nze nabadde mu byana ewa ebyabaddeyo naje wabadde oba nadde mu byana nga ntudde awo ontama. Nze nabadde mu butebe eri ebyana bingamba webale kuweereza. Sabadde mu butebe nabadde envaawa efuula mmanyi zekyegano bigambo bimala ne bindakira ate ebimu go biratera okundakira osukka. Kale abakulu katununye one word for BBS tugende ku birala bannaye. Ekisooka ekikulu nnyo wano tuyogera byesaagala. Obusosoze mukala buliko maddi. Afi mweru. Temwatuyise ffe kati ffe. Waki mutusosola mukala? Twalowoozezza oli semikolo ojja kwereeta. Tewali wabadde oyogera tugenda kera ku byenkya nze ne Sayimu Kawalaata tetumutwogeddeeko. Kimusosola mukala. Olaba nakugamba bajjaga bakiriina. Baagala kutuuka ku maneja. Combination yokaagala. Yesaba n'ekigalo. Ande bannaye mwatukoze bubi nnyo. Bamuwe n'ekigalo. Tata mbitegedde. Ofaananiddemu omusajja omu twali ku pate ya aromatic. Mu kubeera ku pate ya aromatic. Otyo. Bayita batandika omukama waffe ayita abantu boogere. Ngenda okulaba abaako omusajja gwayitaawo speech. Abeeko kyagamba eggwanga. Abeeko kyagamba. Naye akakati atono. Yajja ddi. Era speech agiwa mu kitiiki. Naye n'agiwa. Neggwa. Mugende maaso. Naye banna. Abantu be. Tokkiririza mu bakadde ba kkanisa. Katuline nga tukuza emyaka 10 tunawa speech. Era ng'okyali kweno. Jabbawa ate ninagendaga olina gyonsindiikiriza ssebo. Yessebo genda maaso bina ebigendererwa byammwe. Naye nga munnaye kyabadde kirungi nnyo emyaka gyegyo emyaka 8 tukyaweereza eggwanga. Ate guno omugigi omupya ate ogwegasse Katamanyi agenda banangi nnyo. Frank Antambi ne Kasirye munaatuwulira. Wabaleeta nno naye Kagumba weegoge. Naye kirungi ojja kutusanga bagomye ku ssaaba nabo ndaba bamalirivu nnyo. Ekisoboka. Sayimu
ekitukuumidde wano kisukka okukola obukozi. Nze ndaba atambye amaliridde nnyo. Nze wano nasimaasimawo. Nze omuntu agenda mu liivu nga sirina kutya. Nakimanyi mu lunaku lumu bajja muvuma ono nga byakwata ebinyuma. Nze siri mugumu kimala. Jangu weekwate ku nze nze ngenda nzenna nga nkimanyi aliwo mulekedde bantu. Kooti y'abantu. Mulekedde kooti y'abantu. Kasirye. Nze ekimu ku byenyiza okwogera ku BBS Terefayina nti bwejja nga Florence wagambye yawa emiti emito oba talenti empya omukisa wabula ate n'ozikuuma ezikuumye. BBS yemu ku TV ly'otunuulira ng'erina brands zaayo ezimu ng'okkiriza nti BBS erina abakyala basatu wano okuli Hafi, okuli Florence ne Diana. Mu TV business e Uganda we bayimirira baba bayimiridde. Ate nga zonna bano bamusukulumako okwo tubogere mazima. Naye bw'obatunuulira olabira ddala nga kikola ki? Nga kikola okitegeera. Kati n'ekintu ekira kyenzijukidde we mbadde ndaba abantu nga boogera. Ndabye mwami Busuulwa n'enzijukira. Omanyi Saimo, nze njagala nnyo characters eziri radical abantu abo bankolera nnyo. So nali faani nnyo wa Kasirye Eggwanga. Bwe tunuulidde mwami Busuulwa n'enzijukira ka audio ke yamuweereza ng'alaja na Busuulwa saasaanya bandidde. Kwegamba buli omu omutunuulira ng'omulinako memories ze bwe zityo naye nga kyakabi nnyo BBS kyebadde ekola mu kuweereza tusigale nga tugenda mu maaso. Yanza Kasirye Kayondo kaakati